muganye okuteekesa ebiragiro bya Ministry ya Health mu nkola, muganye okwewa amabanga, muganye okusiba obuguwa ku bifo byammwe bye mukolerako. Mwali mulina COVID ne mu 2020 nga mukimanyi bulungi nti ku buli mudaala musirako akaguwa, kasitoma n'abeera ebbali w'akaguwa n'alamuza n'akuwa ssente n'atambula n'agenda. Muganye okusiba obuguwa. Mu maaso gammwe empeera mbawadde ennaku 3, ennaku 1, 2, 3 nkomewo. Bwe nsanga nga byenjogedde tebiriiwo sigenda kulonzalonza akalulu abali kampa njagala nga balamu, kubanga mujja gamba nti tetuli kuwa kalulu era muliba temuliiwo, muliba mufudde korona. Kati bw'oliba oli wakumpa akalulu nga kyonsasula olwaleero, nkwegayiridde tokampanga kuba oliba wafa. Tusooke tukuuma obulamu bwammwe, mubeere balamu. Okugaba akalulu mulisalawo gye mukagaba, kubanga eddembe lyo ke kalulu. Tetulina bwe tukakakutuwa kalulu. Bw'oba olabye bye tukola nga byebyo olituwa akalulu ng'obudde bwako bukoze eki. Bw'oliba olaba nga tebiriimu era olikawo oyo gw'oliraba nga byakola byebikola ki. Naye ffe omulimu gwaffe nga gavumenti kuuma bannayuganda bonna nga balamu. Mumpulidde ab'emikwano mbawadde ennaku 3, olwaleero lwakusatu. Ku lw'omukaaga ngenda kudda mpite mu katale kano. Embeera bw'eriba ekyuse kusaana ejja kuyisa ekiragiro. Bw'eriba tekyuse mulikaaba bukaabi. Mulikaaba bukaabi, abantu ebintu balinoonya gye babigula. Ku lw'omukaaga ngenda kudda mpite mu katale kano. Chairman, ku lw'omukaaga gwe n'olukiiko lwo mumekinge sure nti buli mudaala guliko akaguwa. Mumekinge sure nti wali ku mulyango tewali ayitawo nga masiki tajambadde. Mumekinge sure nti abakuba ludo bonna ne puulu n'abatunda amabaala mu katale bavuddemu. Mumekinge sure nti akatale kano tekaliimu baana bato. Ekyokubiri, muganye okwambala masiki mu katale. Muganye okwambala masiki muziteeka mu bulevu zifuuse necklace. Masiki muziteeka wansi wa nnyindo. Masiki bajambala n'ebika ennyindo n'ebika omumwa ate n'esiibako. Okuggyako masiki olina kubanga otudde bw'omu nga tewali na muntu akuliraanye. Ekyokusatu, muganye okuteeka amazzi ku buli mudaala. Buli muntu yenna akwata ku ssente manya nti oli candidate wa COVID-19. Teri kintu kitambuza kawuka kano nga ssente. Ssente ze zisinga okutambuza akawuka ka COVID. Naye bwe tubagamba nti bwe mumala okwata ku ssente munaabe engalo temwagala, kubanga n'amazzi muganye okugateeka ku midaala gyammwe. Muganye batabani bammwe mbalaba bakuba eripuulu emabega. Ssentebe n'akakiiko k'akatale batunula butunuzi, kubanga emidaala giriko bannannyinigyo abagipangisa abapuulu. Olukiiko olufuga akatale lwe lufuga emidaala. Omuntu yenna mu kiseera kino bw'aba alaba ng'omudaala gwe gulina kukola bulungi nga gukuba puulu, tuba tutegeeza nti ffe aba COVID tugenda kuguggalawo. Tugenda kukola ki? Kuguggala, tusobole okutaasa abantu abalala akawuka ka COVID-19. Bwe batulabye ne batandika okudduka. Ndisaba godduka yeekuuma COVID. Tunuulira omukyalo oyo atambuza emmere, atwalira omuntu emmere nga masiki ziri mu bulevu. Naye nga ne gwatwalira emmere yeeteeseteese okugirya n'omutima gumu. Bwe mbagamba nti tugenda kunyiiga nga mugamba nti nedda. Naye ne mu kiseera kino nga tuli mu katale abaana baffe bakuba puulu.
nga tuli mu katale abaana baffe bali mu mabaala batudde banywa, nga tuli mu katale twogera abantu batudde 3-4 bonna masiki ziri wansi kubanga twawandisa bakalulu. Ebyobululu bakwano byaggwa, ebyobululu byakola ki? Tuli mu kulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Luno lwoya lwamu ki? Oba omanyi oba tomanyi, luno lwoya lwa mu nnyindo. Isima yambala masiki. Era ngenda kulagira olukiiko lw'akatale okugoba omuntu yenna mu katale muno atasobola kutuukiriza biragiro. Oba oli waboda nga tosobola kurespektinga bali ku kkubo, wali kukaguwa, nga tosobola kusooka kunaaba ngalo na kwambala masiki bakugobe. Tewali nsonga lwaki okola ssente n'omala nazo ennaku 3 ne bakuzeeka. Kimenya nnyo okwambala masiki, kimenya nnyo okunaaba mu ngalo, kimenya nnyo okusanitizinga, naye teri kiruma nga butalaba ku muntu wo na butamunaazaako ng'afudde. Ne bamuteeka mu ntaana ng'abaana be tebamuzibaze, nga mukazi we tamukozeeko mikolo, nga bbawe tamukozeeko mikolo, naye nga toliddamu kumulabako kubanga ogaanye okwambala masiki. Bannayuganda kiki mwagala? Lulimu abiyitanga bya bufuzi, ne mugamba pulezidenti atidde omwana, era mu Buganda atiddemu, era agaanyeemu okuba akalulu, era agaanye okanoonya. Olwaleero n'okulayira pulezidenti yamala, ne kabineti yagironda, ne baminisita baamala okulayira, ne baradisi tukola mirimu gyaffe, neera kakyali kalulu, neera kakyali kalulu. Ewamwe mu famire waliwo atanaziika ku muntu wa COVID. Abantu baziisa abantu baabwe, omwami n'afa, omukyala n'afa, ne bafa n'abaana. Emaali n'esigalaawo nga teriiko n'agenda gisikira, nga chairman w'ekyalo yagenda okugyeddiza. Ebyo bye mwetaaga? Abagagga bafa, abaavu bafa, abakadde bafa, abayonka bafa, ab'emyaka 2 bafa, omulema afa, ow'olubuto afa. Bakwano mwambale masiki. N'okujja mu katale nzize ntya kyova olaba nina masiki 2. Nina masiki 2 kubanga nkyetaaga Mukama nyongereyo okw'omukisa. Naye bwe tuvaayo ne tujja twogere nammwe ne mu biyita bya bufuzi, Museveni atutamye, atuleetedde COVID, abazungu baagala tufuga, tugaanye okwegemesa nga n'okugema kwa bwereere. Bannayuganda mwagala ki? Museveni ye yatwala COVID e India, ye yamutwala e China, ye yamutwala e Canada. Bannayuganda mwebeereremu kubanga yenjogera yammwe, mwebeereremu. Ffe bwe tufuluma okujja okwogera nammwe tukikola kubanga tubaagala. Si bakaguwa ku mudaala gwo, teeka amazzi ku mudaala gwo, sanitayiza wa bbeeyi, teekawo amazzi n'ekitole kya sabbuuni. Buli lw'omala okukwata ku ssente naaba engalo. Bw'oba tokisobola yambala gloves. Ojja kunaaba mu ngalo ng'ogenda kulya kyamisana.